kubanga tempo zensonga zino muzikwasaganya bulungi nnyo nze salina sifu ndine mutebi mahadi okubanga tempo zi tubatwala mpola mpola tuyita mu weekend nga tunira emboozi ezimu ku ezo osobodde okubanga bannayuganda ku saa tempo zaatu ab'enjawulo zibakwatako okubanga tempo zibadde ziziwathi okwogerako tubadde mu wiiki eno wetulabidde Vincent Segawa omuyimbi wa Kadongo kamu musajja muna Masaka oyaviiriddeyo n'atugamba nti ye yalabye omusana n'alaba ekitangaala era n'atola shahadu agamba nti ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nti nzikiriza n'omwoyo gwange n'omutima gwange na buli kimu nti tewali kisinzibwa mu nsi eno okuggyako Allah n'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mubaka we n'asiramuka era ono mu kusiramuka yagambye nti atadde music tagenda kuddamu kubanga ayimba kubanga music tekirina kyawandiikibwa ekyo kirina ekiragibwa nti abantu mulina okuyimba aga music mutadde kujjako genda ku replacinga music ne Kulani genda kubanga obwongo obuteeka nnyo ku Kulani zaani okuyimba kubanga Katonda byayagala ebyokuyimba talina wabyagalira bintu bikola bya sitaani bangi bavuddeyo ne bagamba onaleka anoonya mawulire kudda alabika yagwa anoonya kudda alabika anoonya kuba luyimba mu ekyo kyakola n'abamadi ne bagamba nti ono abeera nnyo mu bintu ebitategeerekeka simanya bamuwambi simanya anoonya mukazi simanya biki n'ebirala ebiringa ebyo kaakati ne bagamba tetunnakakasa bintu bye bayimbi babikola nnyo simanyi kigendo kya Vincent Segawa naye ye yakakasiza nti yasiramu mwabaya kyuso mutinda nga kise mudini nga mukulu simula ko mutawana kuza vera yitegele dashi ya between him and his god nebo zwa buli muganda ti dini yo siam ne yo brokoli ti dini singo kusagiriwa mu abantu boshte gya sonyo baba nyo zwa bali sofya naye katono nyo simba wakati ya tunagenda wala ndwawo nyo gamelo ge mazima si chogera wiba naye sababu mukwate bulungi ndwawo nyo nyo no bulamu bwange actually simanya bana chuli yako nini zoku bana chuli yako banga na chilabako omuntu okugamba nti nvudde mu ddiini emu nti ngenze mu Katoliki abazimanyiza okuba ku myaka gye nnina sikiwulirangako omuntu akyuse n'adda mu Katoliki ekyo sikyogera mubi naye bwe kityo bwebbanga lye mmaze watalokoka asiramuka watasiramuka alokoka kibeneka nti ziddiini bbiri zisagirirwamu abantu mu Uganda Ngada watu banji balokose bakole ebintu ate bisazo obulokole. Abasiramuka ne bagabanga basiri bawo nyinyi. Kamyoni ya Fauga Dafi. Muziki kyogwa manyi watu delesha. Nima kibaze kisiya sato ene kye ya yagala. Wo fact wo poponi ya nache kibyo kya manyi bbe kulu. Ne yagala abikama ulile gabu. Shitegera. Mulangira funa ya siamu koko. Nene ya chali musira. Nagi niwa pasa iga muri Bible. Tusi ya mtacha viko chesi tinka kwa sasa kulima. Fedi seba ni ya chikula koko. Banyi kwa nama siya mkai bachoka. Kate bobu loko lepu babu flash nchili yao. So yoso loko yga si dini imbi. Ni yoko jisa agili damu. Oko jamu bapasa za matali batufu. Kwa mba mloko lengole mtu ufotia. Nga ama viva kubikobo onji. Kwa ino umu siya majo siya mkai nga achuse biyadda. Mimu wa siya mkai biyadda na mwevali. Ni wali yaba sose. Watch the energy basi. High five basi gachecho. Ate kibi ndi fanye dinde tuzina ko buyinza. Tuna tuna tuje kuje kujaga bati go imuka te batokola chi. Tojja. Ya so wadembo kujja na akola zilinga bya mfuzi. Aha. Tochina ko control. Tojja basi ya musemuleke. Wachuka tena chogenda kola. Watch the gera. Ninga sika wachuka myaka ja ina tsinya mtawana. Walwa bagati onaika alimbibie naliko Matthias walukaga ngagamba ja onali mukusaba zika walukaga na walukaga na ye dono bayina fedi ya ngaba kadungu kama ni before kwa attackinga message eba dano nye penda butya bada wasika music jone yo kwa yagwa ni before fighting is sega saka yobo the radio station ndatu ganya nga CBS washika tukuyavuka omulembo mutebi mzitano kuisa ko luyimba Watch take here. Kadoka mu CBS yefuka ba yawe buziza. Nga ti siwa buli CBS to juri yanga ne mutaxi na udawa. Ekubana ba Jamaica ba Nigeria.
Ne yo wadatwali wafu mchalo nga shia tusumese dini
waliyo mandela mandela ali mukwano gwanga ya Rwanda najja asoma busilamu kati se because oba se kabe dini nga baba kamu namugamba ngiko byasoma saka asaba mandela oli Mandela ya kuwa shahiri pia. Kwa shahiri ya mwenye kutumi masaka. Shahiri wa amanyi nyuma kumisipi masaka. Na hii Mandela ya kuwa shahiri pia. Ya gama ya mwenye mwenye kusila. Yeti ya mwenye kutumi sanja kwa yese. Aliku debut na cha amanyi. Mwenye kwa mwenye kwa msumira. Shahiri ya msa lorui. Na Mandela ya sigarayo. Mandela ya vivamu.